before you appoint yourselves, mwengamba mu constituencies abo mukozeeyo ki. Eche chiba qualifying so kweite before ba solo bya solo kweita. Nakala bakasaji ako nga keita simanya simanya. Nze aji kazi kwa bashi. Minister of Information. Kweka njini njini walimu. Adukanya TV simaga jitari. Nice TV. TV ya Minister Mulamba. Ya kuita na kutomeza na kuwa usente senti. Na uduka ni uwira gina nchu wakona niyo. Omsaji ya kula nganevi analyze nga filatu vite gina. Nga tumwe dogwaga ya teka nga mu voicing. Nga chita commentary. Nga hindi ya filmu ze ira kane luda wa. Wagi entano jizuru wangu. Abayemu mchaleyo. Abatama njini uruzungu na kutafuta vitu vya uruzungu. Nekamu wabala kuwa abisimplify yezi. Yali vije wantaru. Vije wantaru kwa muna yunita jingo. Yali mkatikolea jingo. Juni ya guweva tiyo. Baliku wakukosa nga mulimo ya lisa kufuna. Muna hiku baliba haku kula mulimo. Kwa kufula mulimo ya lisa kwa gari lema kula mulunji. Kakati vije wentaru kuledi yu. Bwe yasobola okufuna akakisabantu ne bamwagala olwebyo ne bamuteeka mu Paalamenti yalibadde akozesa akaseera akatono n'obwavu bwe yali mu bwetwali mu mawulire bwetumanyi obulungi yali musajja munaku nnyo walitegedde nti ebiseera bunaku bwe bwakulumira bizibu ki ebyo ebyakuleetera okuba omwavu nga tonayingira mu Paalamenti ebyo ebizibu ebikuleetera ffenna okubeera abanaku nga sinayingira mu byabufuzi bwe bw'ogenda n'ofuna akakisa katonda n'akuwandako eddusu byebyo byolina okwogerera banno nabo batuuke ku ddala ly'osobodde okola ki okutuukako kubanga kazibe bashiri yali musajja munaku nnyo musajja mwavu era okubeera omwavu si musango naye yalituuse eyo waako oyo gwagamba gwakaki yenawaka mukuyimbirira ki yenawaka okuyimbirira entalo okukosi yeziteekangawo naye nabwe yazirabanga n'asomasoma byakola ki yasomasoma Kazibe Bashiru wali yalaize nze ku myaka gye wayingirirako mu Paalamenti what kept you as a poor man bizibu ki ebyo ebyakuleetera okubanga oli mwavu bwali tuuse ezo z'ensonga kuwalisimbi essira after a few months of orientation nga Paalamenti ogibugumyemu nga bakuyigiriza n'engeri gy'opresentingamu kakati eggulu nze gye nasoose okulaba nga gyayogera olw'okubatuulira nti yewali mukamaawe ndowooza olw'okuba yalina impressinga mukamaawe kuba tukiwulira mukamaawe gy'atuula mpozi nga yabadde ayogerayogeramu awo asobole okuimpressinga mukamaawe bamuwani wadde Paalamenti webadde Kampala giteeso bimeka Kazibe Bashiru byatesereza abantu bekawesiyasira abantu beefuba ne bagamba nti obabe beju sati ne yali kuno wakubade ne yali kona hivyo wakubade ne yali kona hivyo wakubade bonna kwa hivyo hapa ntube kwa hivyo bana mwabati wati wati kitu watu tuflevi tu ntu wazike kwa hivyo wakule mbezo mahite mifwa muna ange mkatundu usi bawe bintu hapa mwela bila hapa hivyo wabasu waza katunda achukua na achukusuli na unosu wala busu wazi no recho mchifocho kwe itachota ringo cheta deko perform tese ebirungi ebinagasa abantu bewamu dhani okwewa ngamya ku kyotali ate kyotaliba kubanga mukama katonda yakuwa omukisa n'okisiiga amasavu g'embizi abasiraamu abalina wuzu tebasobola kusemberera omaze okulya buzibwa olidde eno olidde eri omusala tegukumala bakutomeza bakututte olwomaniji ngaakativi n'akativi kagudde nokwenyini ekyo kalina amakulu n'okuweereza bwa media nabo bufudde Rakasa mumusajja kakole bubuna. Nale yange toke. Mwafu munange basiri. Nga yezijawa. Basiri akati fika niti. Eya mtomeza bambi na mtwala mwafana ne image oloba mukozeseza amaleyo sente zaabwe zebamuwa okugende twabira bebiwandi kozena biwandika tende bamuwandike bamuwa obusente senta ne bamutwala dukanya TV nga bwabasasula nakati TV naye yagi dukanya yoke nyini teina waka omuntu yagenda yo nga akola ku TV z'abantu abo Kazibe Bashiru ye muntu yeke yali mu mawulire muno nga akola ku media houses bili nga tezo ndazi mwaka yakola ku NBS nga akola ne kuki nekubukedde oshitake yali yasima ku programu yekubukedde media nesobola okumusitula naye omuntu bw'obeera mawulire omumanya nti emisolo emingi nawe gye gyakulemesa okutandika olwo ebyo yadde TV okunyigiriza abantu ku misolo egya mobile money mu butale mu kawempomo mulimu ebizibu bingi mulimu ababbi mulimu ebiki mulimu obubenje enguudo endi Kampala ekibuga ekimu ku bikyasinza okubeeramu n'ebinnya mu Kampala basiri owawaaka talina waaka gwe yapresentigezize ku fulo ya Paalamenti okujjako okwefuula kiwatakyotali lwakiakwensagonyomusajja omuguwa alinawaaka aba singa alina waaka ekifo tebaali kimuwadde bobweni yamuleeta mu Paalamenti ebula omusajja oyo alengerera wala lwaki teyamulaba n'amuwa kifeekyo shadow minister of information newankubadde shadow yandeme shadow tajja ku kifundu
abo weba tumami basiri wera bobango oli muzinyi wa mazina ganda kwali amagunju agezina bulungi amagunju bakulaga abonga oli na babu mu government ya abakuwe emirimu ku TV za mwe bakulaga kubanga ndoto kya da nako ma ndoto kya sobola basiri basiri kazi wadda mu milioni 10 wazi ndi mwavu naye nja kutunda ichi basiri ndi ndi ya Uganda era ku milioni zo 10 Politico, kasoro candidate naba minister ono minister wa finance kasanja yakola ewawe aitawe yekati wali akola ki amuvuganya mukolenya sente mugendeje muzibya ati era saa wenu mwandade mwatandika dog saving amugule abantu musoro kuita wa kasoro candidate otherwise mu direct confrontation era mugendeje zaidi bobi wai bwana asonga konti yono ngachiwedde ye yabale tachimuga dastare ete mulala chakuleto mulala no wecho ebintu byokwegwaniza nokweyagaliza ebyo mweita. First of all, tuina kusobozi gwaliyo kubanga abanonda tebaso bola kokula babu echo kubiri gwali mulemo gwo kulukola bakulabe echo li musajja muchi mukozi basobola chi kuyita ndo wangu bade wali bade wuli shafa bali kuwadi ndoga bashiri tuna yachi gwandi echo kusatu abedi gwanika obadde nyo byofuzi bya Uganda tubadde na achievement you would cherish you would respect wakitande chitiwa kukasira kana akatuno kwa usogode okusitula omungu kulembeza ya sobo kuwa ya akafu noka wakitiwa noka nota kazanyi ya mazina ganda kwali nota kwefula dikula mwamu gori ya masaka kwa kwa atila mpugu ya sawo kakati ugeze wei chabiyo tani parliament si komedi mwafune ya kabundi kabwe tusobolo bawa liwa wamze iwa nge masaka ainawa jiita masaka loyo garden zao netumuteka nga uchi tenti ni musanyi saba nama ni mkola nga komedi store ni mkola masaka komedi store na mtuwa niko kuzanjira echifonje tuwasungi okula kabate sebite sebiruji ya mwachamula wa westana una masaja wa mwafamu westi mwaja kufollow ya parliament baja nzungu baja na masaja kukabayunga obani yaba mentani yedi ganda pia wanu ebisajja bitwali bade tuwa ebifero emasaka fulini ebizibye mwani kasimaya tije social ye mwani tuline ebizibye tuma abantu tuline emisole jigeze neno ula bichisajja nga chifu deo zeta uwe masaka zo uwe chimanya chaba kuza simaya zo waguni zo uwe nyero huku uwe nze lead of opposition kakati ya chungira bitajja ebi ya so ngani mji wa yota ndekufuro ya pala menige kwa tagana kukana masaka aji waseka wa mema wacha ni waseka tuine ebisajja abasajja abali serious bakola nda abasajja kula pala deja abasinga baluzi baba tunulira abanyaga ulira ulira omunaku ulira omwavu ulira omujega byayogera mtu tusizao kutuwaza kakati gwanga ya firigenda kuimirira ulitia nga mwabali badena mkabonda akabafa abaka abafa bombu ganda uganda kukasi temuina ya decapacity tesa kumisonge zinu mwabani abantu wafa jini edi nagani Uganda western Uganda eastern Uganda nebaja nebagagalira wa nevizimbe vichasina na watesi vya abaganda abantu abagagalira no business chasuzo bunji suwa kubati government ya wa government ya judemu wa westana nebaja westana vige government na yega mweko njini tosobola kwe presenting ngo omuntu ali presentable to ina mteso byote sasa sobola kugasa bantu kwefula nzeri nzeri ndo opposite bisajja bida bisajja bi ekitufu sija kwa mali yako ku driver atusala batu sala amagenda na amadda okay tugenda ku nsonga wetogera bino esawa zino FDC yabaddemu enjawukana lekubye akatonga side sako njana nnajana nkumbi akyaddacho utawoloza lulungo oluweddewo nga FDC bakoze PPF ebibiina nera ne bakisukuma ne bakiwaye eri mukakiiko okola nti ne bakiverifyinga okola nti nokifuuse ekibiina ne twebuuliza PPF bagenda kujja besinga okuba pulezidenti babakigenda beerawo just kuleeta ba MP bano ba basemu junganda yesi weka kwenda bamu na bamu yoza nga semu junganda
wamba halo titaija na yalia kijale kiza besi kesimanya wabo mawo so awo awetuli awo kuzandikira kwa songa nayo tujitale taneko ate tumele ku songa ya eone msaje ya fde yine yewana nti yakola chama nyo okuta omuyise amanyigwa ngalo mwabosa njagala funa nyo byansuso njagala kutegeza Tebyaka abili ejiise kuva 16 December wa 2000 FDC reyajja zikiza ekyo jimanyiko FDC woko tuwa ebadewe miaka abili woko tuwa ojimanyiko defiance woko tuwaka byona byali bigendera mu defiance si elimu wekaname tuwekaname tetuo tetuba ko chetukola bichimu kisimbire kule le mesaba la ngeria fe ngambula eh ase kama kando na kugundu mula ke biyabo eh atuwa kata katene na atuwa mu message arasajja ko na kapundika arasajja ko na kapundika Boyogera nabe nakuzina bakubuza. Wechirina cha ANC chama le miaka chiendanga chiwakanya government ne chimala ne chigena muyi. Kakati ife. Abali mu miaka je chivubuka. Tuwagire chibina. Tuchirinde tuje kubibala byacho ruvanyuma le miaka chienda. Achizibu. Imagine. Nina asa tumweza. Ulira. Nkusinga gumu. Nkusinga miaka kati nkusinga eri. Ifare mu miaka jinonze na tugenda kulinda banga chi okulaba ku nsi enyirira okulaba ku nsi mwe byofuze bitege okulaba ku nsi kula fulani mategeza bana Uganda laba ina vision 2040 mategeza bana Uganda temugwa mu butego bw'abantu bwe bateekawo okusobola okuwanvuya omukulembeze aliko mu kuyinza nze nga kankaka ndi muna njagala nye chuka ndi muna chuka chuka owangi toina kumunja ajinga chuka chuka chinjagala ebelewo siku kwa presidenti buka njagala buli kikunne embe ekirina sukari bwe kyagwako nga kimununa kive mu buyinza buli muntu ayefula ekikunne embe ekiri yabo nga binuuna bunuunyi wali sukari omanyi ekikunne embe tekigwa ku munyi tekigwa ku kisula kyagala nyo ewawomerera Enchuka chuka jeneetaga yetaga kusiga okuleyo basi yedale tujipangule ne mipira tujijeko actually mipira tubyoche yingi tujitwale mu scrap bajikole mwenta ya magarugo nama bati omuntu ayagala enchuka chuka boyagala kuchuse president yeka bana basigadde muofunira abantu nga babesa ze tamuzo yagala pololozo muliro guna jisemera ya nsaba kutegeza ntino kinasinzira kwa jiwode na ajitegeera bwe nagana amana jiteka ku gasi bwe nagana amana jiteka ku gasi besi je banga lino nali abaddewo njagala kulifalingira ku example biri ezirilise tusagala genda mbirala abantu abatulaba ebyumba byensi ngo kubitegeera emuje emabega after covid bali berumirizani alita sendo kuvewani wa Museveni kakati yali avuganya Museveni nga atagenda ye kawungezi nebali ya sendo How sure are you? Let me ask you to support. Lwaki ekibiina ekyabwe kitambula bulungi mu mpandiisa? Lwaki engeri gye bakiwandiisa n'entambula yakyo gye tugiraba? Si yeyatambuzibwa ku kibiina kya People Power. Lwaki ekya People Power? Omuntu yenna avuganya Museveni mu ngeri eri direct ng'amuvuganya bya ddala. Ekibaawo kyawukana ne bano kiki bali mukola ki? Mukola. Basi batambula bulungi bali mu kibuga wakati. Bakoze Katonga wali wenyini nyini mu business center we bali balina kizimbe baba atiguze center meka zo center muzijja wa FDC bameba parliament bemulina bali bameka manyi kuti twe okugamba ekibira kya Bobwini yesati yazijamba si yazezamwe ziliwa mutubuli lezamwe zivawa ekyaddala omuntu yena akyagoberera besi akyagoberera abo nsasira nyo na mauli ayitibwa Ssemujju Nganda imuna mauli kutuwa tisigaza mpalamenti asobola okutunulira ensonga nga asomye nga alina examples ebintu byayogera birinako background n'obujulizi bala abasigadde bakanyakanga gwe omanyi situage emyaka gye tugimazemu so what omanyi situage ebbanga tugimazemu
kakati obo bugina abo abibaleta obugina obugira nzitegeza ko bana Uganda nti ekyetaagisa kwe kukyusa abantu enkyuka kyuka eyetaagisa should be patriotic teina kuba ya bibina should be religious teina kuba ya mamanga should be tribal teina kubeera ya mawanga waje nakolaki jenava ndi mumpi ndi mwangu ne Yerusalemu nasigala ku ligino kala enkyuka kyuka fera tujetaaga teina kubeera bibina era uli lwolaba sawenda lukwako nga soso wazange era nsunsu maza okwagala okuteeta ekibiina manya kakati kaatika tugendeko ku kibiina kyabwe okufundinga ekibiina ekipyo mani kyekitegeeza kitegeeza nti FDC enkadde ebadde dissolved tekyaliwo kati oloza dandala amafaali agenda sigazaki lifetime member kiiza besige lifetime member ekibiina kino yakiri emabega toweebuuza kiiza besige ate ne mukiri was a lifetime what member abadde member wa bulamu gwe mpaka lwalikola ki kitranslating ebyobufuzi bw'omukwasa entebe akola atya kiiza besige a lifetime member of FDC agitabangudde ng'omuwa president president ekyo kimu ekyokubiri bw'omala okudisolvinga ekibiina nga kyeamaani w'ekibiina waswa birigwa atudde Katonga chairman yaita delegates conference esalawo ebiteeso ebiteesebwa era ne babisayininga kaakati kino ekibiina kasita balizaavinza erinnya emyezi ne giyitawo ngera bwe bagibaze egikkirizibwa ne giyitawo abantu ne batandika okujja eno enajja nankumbi mu kifuula ekiyumba ky'enkoko ate lwabakiga kibiina abatandika ekibiina bakijjewo now FDC is a ghost it died long time wabula omuzimu gukyakyawenajja nankumbi kaakati bano abasajja boke nyini baluufu boke nyini nandala mafaali ye buna FDC yekka bwe nakasooka okulaba akubalaale nejjula ne beesije tasobola kubalaale ya nandala mafaali yagikubewaawo banandala mafaali ebyaddala nze nagendako eyoewaabwa nandala mafaabiru munempita ewuwe wabeera namusaga ali kunkumbi alima ng'ali mu bitooke I'm not saying that nandala mafaabi mulungi no but I'm saying the composition of the new party be basajja abakyasinza okubeerera emitima emibi nti bw'obayitako tebakwagaliza that is why we baalabye nga mwefundisi mulimu abantu abasobola okuba nga basobola okutaking of a position ezimu basazewo ekibiina bakiyiwe omusajja gwe bayita Patrick Amuria Toboy eyajja Oboy Patrick Amuria Toboy yajja yateekawo competition ng'ekibiina FDC kiringa ekigudde okimanya abantu bawa Oboy obuluto I think the FDC would capitalize gwe bajjako engatto bamwomere bamujeko alinga natuukira mbigere ku nomination ide and it made news omusajja ono abaako obululu bwakola ki bwafuna myamu amoveview singa amba ajagala kukola kibiina lwaki sitandikira ku abo abamuli atuwoboe abo bennyini nyini lwaki sibetandikira ku ddala abantu ab'omu batu omuli nandala mafaabi amuliyati abali wane najja nankumbi baabalema intanale okubanga mutuula ne mudisolvi ne murisolvinga conflicts within the FDC party that has been here for the last 20 years so you telling us emyaka abiri egiyise temuyina yadde dispute resolving mechanism esobola bakkaanyisa kati ngolo tunabakwasa obuyinza mu ggwanga kinokasobola okubaako ekibiina kiba kyabantu abantu kampuni yo osobola ogisalirawo wabula ekibiina kyebyobufuzi kasita tukitandikawo ba founding fathers tusobola okusigalawo nga mutu wakitiibwa mutu respectinga nti omusajja eyatandika eyaleeta ekirowoozo era abo bwe batyo bafuna bibumbe ebamazimbira ebibumbe ku kitebe nebamuteerawo ekiki ekibumbe awo basobola omuteerawo ekibumbe oba so bwaba kyali mulamba mu bwakaddi wamuteeka akakiiko akawagazi ekibumbe kyakibalama
Ati mchivalama ya tandika nurupu. National Unity Reconciliation and Development. Enogajita National Unity Platform. Uli ya tandika nurupu. Echichachi achi jina. Kwa nchi zao. Kwa nchi zao. Nore songe. FDC etulazi ya soka. Nditeva dina msobozi yo mnyaka vige. Kulembe denga hiyo. Kusobula kulembe la kwanga. Kupate ina na mechanism. Esobula kwe kukola chi kugirecho kubiri. Mutulaze nyo mutimu omubi oguwa kutagaliza. Kwa mube langa mwino mkulemezi ya sobula no kufuga nyako mba president afuna ugruru. Mkapitulizingi kwa ugruru wa yafuna. Mutanikineko okweteleza. Echo kusatu. Kwa mba nga mwevu na anani ya jasete na atazia. Mwevu ze mwe ya zileta wani ya zileta wata zileta. Nga mfuna na nandala mafari mbu. Nandala mafari mbu baya lita sente okuvawa. Mwevu ya zileta mwazi kola mutia namba mwazi. Mweke njini. Katiatu wa chimu wefu ulida mchiti ngembazi. Nangala mafali ya sobodo kusakile chivina zikoparative ze wawe yebali. Nazitika mseti. Kwa seti ziba zapete ziba ya za mtu. Kakati na uwe nsonge. Evia chisiru ya mwete mwile ya itakubanga. Mwale mwa. Temuina chidako. Miaka hili temusobote. Katile chidana. Linda ke chidako. Omanye chidako. Omanye chitaba na abasajia. Abasajia bakulu wa wali mbio ofisi vya wano. Banyazi. Essentials nozo ulile zijeze nizidukanya ebina byebyo kufuzi. Yeah. Ezijjo kudukanya the opposition parties. Zizibata zigede wani. Era wala kwa bonga runya amanyo gagamba. Hey, hence therefore, hence therefore. No one shall be allowed to access the accounts of the party. Ekibata account za party. Ani asaininga nata kola ki. Nata saininga. Bali kwa gabo bali desere munange tebamalwa. Bachita kumalwa. Tiba maluwa, bote njini ingabbo, echivata. Katulufa njimalo kuli jesai yaki nechipati. Echigendo kutuwa kubake ndagumbe na jana mkumu. By the moment that the real FDC is below. Atula chivagenda yu. They should vacate that property belongs to the FDC that has been dissolved. So, once the new party is out, vacate the premises. By the way, mbizimu. Guliye wala the office of FDC. Kati bamenu ganda angawa concentrating kubia abiri mukaga to change leadership, the national leadership. FDC is going to divert us into fights of the office headquarters. Biba gendo kudamu. Hanti urumala ati office eva yani. Zeru wada mani. Eda chino msose chigia wani. Mutinu FDC. Asaidi zena jana kumu. Egeida sigarayo. Then PPF. Wane katuonga anga uwe fulirama. Aisawo sigara uge runda njibu. Wasibi ya kufuzi. Hey. Baso kuteka u boxing uwe njibu wawo. Nebazinguza wa gendo. Abasamizi. Hey. Chivina once it is dissolved. Yeah. Nga bachikuli yako kenjini. Bakola ne. Bajita delegates conference. Mbateka gebi ufuzi. Mbazo tuza delegates conference. Chivina chifude ochi wende. Mulijesa inge chikiwa mkifule sako. Ofisi ya bele ya sako. Namba bili, wengiwa angawadeba ina risiti kwa wabesi jibaji sasulako nebila lewa debinduka nizikuwa. Okuwa kukompyuta, zifairo, zivichi, mwino bikwata, ne mobi wayo. Habari yo, ne muna onyawe mulaga. Hila mge mfukeba memba wanabapia, FDC tesigara. Kumanga abaji tandika, abaji jeo, kati ato kwa jisiga zotia. Kakati, kwa wafuzi mu Uganda, tukena tuka bili ya bili mumu kaka. Babantu baka anila mba kula mu office. Babantu baka anila nina njini kitebe. Tewawala baboke njini, chiema anu waboke njini la muisawa kukuru. Bami yuza yuze mpali yusajia mkuruwe. Sibu nema muwala ambia wakuru. Baka nyamu. Mubi nende uko mtoto, tututu. Nema kena sima nyaruda wa. Kwa kuwali nya aina asoka kufuna bayayi. Bajana. Abana wende kwa nya asoka kufuna bayayi. Obadu hachi. FDC, ula achi besiji, ya ingi zo muze kwa wechibuli, mutibina. Besiji ya ingi zo muze kwa defiance, ya ya gara diamani mikasi. Sera, tacha ina chafiwe kwa wangu ni wali leka kwa umulironga yako. Aba ntumangese zako, mutimuso wala kubo, katu, nile chifiche na ulida. Teresi, kuspeechi ya besiji, wali wachi msejirida. Na wali la delegates conference. Ye baza, banafe, abamu chalida au ya ina. Onuwa EEF, Economic Empowerment, kawleta. Yomungu bagenya abali abakulu. Kawleta. Ngaina ne muna vya ufuzo mlawe chivine chila wachi mbani? Chilo. Ekolojiko kupata. Chishani. Ekoloji. Nani chivine chila wafuzo chila wachi mbani? Chichitula. Uwa mwita abasi ya chikulia. Chichitula. Ekolojiko kupata. Chichitula ande jee.
Gavumenti ni wangu wa dembi, bado ya polisi jeri yete virambi, wabale tokazi yengudo, ngaduka, nga ingi ze chisango mkoji, tewali kugazi yengudo. Wabale tanti mnurugudo yerugendo kusi wanga, alabu laba ya hile ku street, kia wamuiwewe vitu, bada wali nukuli hiridwa. Kati gavumenti ni wangu wa kaseda mchena ya baro kule, inakuita mnama teka kubaita lukua hapo. Kukoshu teke ya, mubi ya mateka habi ya kula kuduonji, ya nja ulozazi kuba mbao uleza mateka, ya wana mchibuga. Rukuwa geniaka kyo nako miaka kumi jama ze kukule, mbeze sinsu over 2011. Masimadada tona yuki ya tutunati walio kanyizana cho, bati nukutano bobo gila na mbala kundaba ni mwefudisi. Echibuga tutikuwa sisi FDC banga. Rukuwa kujia kwa mdipio kujia mwende, kujia, buli watu ulu msangyo ya uono oneka. La kubela history okubeli mudipi ya like HV na chiise azimu FDC manji mazimu niyaka lini na choma chie katubale search pia how sure is that ni HV ya chiina ama kuleje jeno kulete yeke mili lukwa abu wageza hako baga mbago wangida lukwa abu wabako gamba anji Museveni HV na obo meya ya mfula kwa mikolo lukwa abu natuwe ye mikolo yebili jatuza ejaba meya bana wafukebi ugebila la monsu yona msajwa wa mtima mubi. Kakati ya wasanja wa wakwata unago mtima mubi, luwache nchuka chuka besi jejaa ya gara, ya gara nga vega siku iye. Luwache yeti ya geze munoku. Baba ya gara nchuka chuka. Baba kuli langa li strong, ayagala kukata manige kumchuka chuka. Katisaa wendo na chini platform yesu nzaba mba para mejabacha sizo uchi, obundi. Echipina chef disi wechiba chimunumi wa mutwe, luwache te yeku atanaga ama ntinze ngaze, katu dizolo vinge chine chibina, tuwe kwa atire wa mu, era luwache ayino kubanga atonda we chibine chibine paralelo. Ni structures ziri paralelo. Nga chima sora kwe gata kukatambula. Aba sajia wa mutima mbi, ntaba mbatege nintino buzanyo wa wabusasule. Elapo kwa ina sponsor wa Musasule, bamu manila wa mwerumiriza jogo wa zile ita, nzena zile ita, awateka umu wa banda Uganda muudu isibwe, mwenye kutambula na chikola chitambula. Kwebali tunuri yako naba ime FDC. Banduga nazi bambi banji, bazena ama kisi gabwa, manje nyo! Wasanja banduga na abulimu abaso manga, na imogela bagitege, bali ime FDC wali. E mkoko leziri ya hiyo, mkoko leziri, boke njini akabina hapa, kabali nyo kuteleza, boke njini, kakati nora, FDC nwa FDC wali inaba siwe wako atila mkajaga la lekeni bajini miyano ukujia ya how sure are you that as Ugandans baba ayo abawakizwe FDC baba kwa ati de Kenya abalimi ukujia yu katina ze muna Uganda nega ataku besi jankwa yu defiance nga wajiba mulemi ukujia yu awali na mfone ni country esu tuwe guyano tuwe guyo mbange ine kwa la gana nafu boe wakule medo uku bonga boe wakule medo uku kwa la chi okine baka abidida asiwe wa fe baba kwa ati kwa Museveni hatu yabe ya Museveni ya ino kubaya bana agende Kenya na yugere na wanye bana Kenya bana ala FDC neba kwa la chi neba fayo katina ze nega ataku wantube kwa tuonga boke nini urede tiba ina kusolozi ya dobu yamba meba wako wako kwa kwa ati de Kenya katika muna Uganda they got a call mitu ya kupa udisa ulembe balembe basi vila kwele na mwega tabobo ya gale chuka chuke ya dada jete lewo kako mtu kako mtu umanye chuka chuka tita niki ya kuchivina chuka chuke vamo kukiriza tia bintu vita ambula bubi tia manuwa jilo mabi evi nji giriza bibi nji avantuba kuwa masasi security tani soko unoneka ntino LC1 zibed gundi institution hizo namfu amadini mabi buliomuna atuba chuka chuke tani kana awe kenyini mkukiriza nji mkutusaya temulimu uzi
Bwato na kiliza nchi Uganda ni mwobuzi. Tuna tege ya chiba itanchuga kyo. Bwato na kiliza nchi Uganda ni mwobuzi. Nwa gama nkoze nchi. Tani kanga bweke njini. Ononya choko la kucharoche kwe njini. Okusobola okulaba nga ebintu bikola bitereera enkyuka ku kyalo funa wera ko bakanga kati kumi bakanga ka lukumi buli ozerezi ne Masaka mutesokola laddayo ewaabwe buli omuna agende waabwe n'atereza awo enkyuka kyuka yigwange yawo majja kubeega endereddwa mu bulungi nga n'abakulembeze esindi katulonda mwala alaffe abalumirirwa ebyaffe nti naye bano babesigi anze ebintu ebinyingiza sibyagalira bwaddala zingazinga ensonga zino bbiri mu budakiika buno butano bwe tulina obusigaddeyo oba musanvu mukaaga ensonga esooka eyatta eyatta Roma bosa enginiya gye buvuddeko baali bamunoonya era twali wano kona media Uganda poliisi negamba nti etaddeo miliyoni 10 nesimanyi oba kati sente ezo baani yaziridde oba poliisi oba yeyazeddiza netyavudyonye tugamba alipoota ani yakiwa oba niwade miliyoni 10 zebateeka naye bamutuula omwami ono bwe bamutwala wali eri kukoti wali eri omwanga tu wali eri n'abaolaga nti nno ekyo kyeyakola takyejjusa ye yali alwalira ntebe yabajjajjabe ab'ekika ekyendiga bajjajjabe batabatte bajjajjabe bagamba baatuula ku ntebe omu ng'agenda okugisikira yasobola okugisanga omu yamalanga kutta munne oli yamalanga kufa ekisooka mutubuulire omusajja omutwe okukola bulungi tabula ensi yonna ebadde ku bunkenke ng'omutemu gwatyo ayaaya ali wano atambula kaakati musooke mutubuulire omuntu wegwe okukola bulungi ekyokubiri mutubuulire yali akola mulimu ki omwava ssente zeyavujjirira abatemu bwe kiba nga tezirina gye zaava kubanga zimuweebwa kubanga nze ndaba muntegera yalina omulimu gwakola tukaabira nnyo eggwanga lyaffe okubanga oluvannyuma baddira emisango egyali tuyambye okusolovinga ebintu ebiruma society ne batandika okugizannyiramu tusaba ekitongole kya CID bwemubanga munoonyereza muleete ebintu ebituufu ebitali bya kubuzaabuza ekyokubiri poliisi bw'esooka okukwata tabula yali emuteebereza bw'esooka okumunoonya yali ekola kimuteebereza era poliisi egenda eyo tabula gye bagamba gye yali akolera byonna bye yali akola nekola okunoonyereza saako n'embwa enkesi n'obukugu bwabwe bwonna obuwanga buno lwaki teyabulaba at first lwaki obuwanga buno tebwalabika bwe nawulira emboozi y'obuwanga nange nja kwongera oginoonyerezaako nawulira nti obuwanga simanya babusanga simanya oba waliwo omwana oba yali abundamu sibawanalaba ekinnya nga wansi waliyo ebikeesi poliisi awowo nga teyasobola poliisi nga bwe mugenda mu nyumba z'abantu bemukwatira ebyobufuzi musimanya mubasanze munoonya mpaka ku cepe zino omuzi baba kwesa ebitanda wansi w'ebitanda by'abaana zo cepe nga muziraba obuwanga buno tabula bwemwamusanga nabwe oluvannyuma mu bikeesi nga buziikiddwa ewuwe si bwakumuteekako obuteesi kuwaayiriza kubanga twagala tudiyinge n'omusango gwennyininnyini nga temwali batemubazze batemulanga nabo part of government nga beekwese mu mutemu omu bamusalira emisango mingi bagirage nti yabadde agikola mwegye baveeko musigale nga muyinaayina kikolwa kibi nnyo nnyo ekyakolebwa tabula anfaananira omuguwa eddalu era atalina magezi naye ate mumukebera omutwe mu mutwe bw'olaba yasobola okunoonya sente ezitta omuntu namba bbiri neetaaga okumanya sente ze yafuna okuvujjirira abatemula yazijjawa abadde akola mulimu ki namba ssatu lwe mwasooka okugenda mu nnyonnyolo obuwanga bwababula butya lwaki bulabika few days before the arrest of tabula muddire muleme kubuzaabuza mutwe explanation satisfying si wakali oba bemwogere oba bituufu oba si bituufu sibiwakanyi naye mutuwe okunnyonnyola okumatiza lwaki obuwanga obwo bwasangibwawo oluvannyuma nga mwalina obusobozi obugendayo ne musangayo obuwanga obwo ku day one nga mukyamunoonya ekyo kimu obuwanga obwo tuteebereza nti bannayuganda bangi kubanga obuwanga kava ku muntu how does this government seriously celebrate having one of the best intelligence labye president Museveni nga
nga ali Kenya yabadde ali ku mukolo godinga nga awayo presidency e African National Union yagambi nti ye consumers wa intelligence nti ye product ye mukujja kyasinza okugula mawulire ga bukesi product ye mukujja kyasinza okweyagalira mu kujifuna mawulire ga bukesi agagala nnyo ne bwe yali ayogera ku Ssewungu yagamba there is a fool oba fool oba someone called Ssewungu yagamba I hear from intelligence Mr. President, use the same intelligence to identify who those scars belong to which Ugandan. Muna Uganda chi? Bananye ni buwango, watu wuli. Abade musezi nti abuzikula kubafu, owa abadata bantu shere, misanatu. Mumileme kia chitata, walua msaji ya kwatu weyo. Eyo edda egundi esaboli lijibwawo esaboli lyo na wansi lirimu obuwanga abantu bokyabe bagamba nti bulijjo bawuliranga emiranga ng'omusajja oyo atta abantu naye nga balowooza baba balwadde aba abajjanja bangemeze mu gibakumi okutuukayo kibwetera abadde wano buli omu asa abantu wano naye mutubuulire ono ntabula ow'empigi obuwanga obwo obadde we lwaki temwasobola kubulaba omulundi gwasooka kibuuzo temuntwala bubi ekisembayo yalaze omusajja essanyu nti abadde akaanira bukulembeze baalwomu abafuna ki obwalwomu mulimu ki ebyo nze tebabinkwatira muto nimba tabula abadde akaanira obwalwomu obwabajjajja abaafuna ki buliko mmotoka buliko musaala buliko mataka buliko ki katugambe nti pointi gyeyogedde nti ettaka ly'obujjajja libbibwa nze mmanyi abantu bangi nyo abali emmengo mu bwakabaka abatunze ettaka lya kabaka twali tusaanyi ettaka teriseebuka mukama katonda bwe yayawula olukalu n'ennyanja ekyapa yakiwaanyi yakyesigaliza ettaka lisobola okubeerawo gwe ne bwolibwa oba myaka emeka lisobola okudda mu mikono emiki emituufu that is not a reason for killing someone eyo si nsonga yakutta muki muntu omunamala akunyigiriza ati ange ettaka lyogezaako okulwanirira siriyo nti ogenda ditunda olunaku olwaleero kyalibadde kikwatagana ku guno so n'olwekyo omusajja oyo byayogera nze ndabanga katemba ti ni musajja fu zinalinkayana ayogeramu omusiyasi nze nalikwaza kyajja kyange alina engeri gyayogeramu nga alumaaluma embanga abasiyasi aisha ekyajja kyange kintu kirungi nze ndabanga bintu bipange ndabira ddala ng'ebigambo ebyayogera biringa ebyavudde mu training gy'abadde tibwanajja anaabyogera muzimu kyogo obuzimu bunakyeyitiza obulinya omuntu ku mutwe ne bumulagira ogenda okutta omuntu olw'okuba abangi ettaka lyabe munentebe y'abajjajjabe kaakati entebe tugikuleetera ogituulekemu eruzira tugireete ogituuleko eruzira bw'aba yaropa mu kooti ya kisoka ne batakiwuliriza bamisanga emeka egiri mu kooti abantu gyebawonekubagizaawo nmulumadwawakika kyaki nabonemuyaraga nti no ensonga laki bamugobye kooti ya kisekwa ensonga ti yasazeewo aveeko ku bugubo mbwe yagenda yebbiira nakyalira sabasajjabasajja entalite y'obutagala kuteeka wansi buyinza mugireke osalwaki bw'okolera ekika kyo nga sigwe mukulu waakyo kaka kansalwaki okukolera ekika kyekinyomo nga sinze nakigoye fetulina ekitebe kyaffe ekyasa mu buddu abaana bange basalako polotiti kwe basula tetuli ba kinyomo twetera kinyomo akabbira omutima kiki ekibi what is so special about this leadership that everyone owedini bwe bamugjako tizira owebewange bamugjako naye basajjamu abakulu mugire eggwanga lino mulyamuke muliveemu weriwanga mulinsobole nga muyina gye mwava it looks like abasajja bano abasinga mu bifo by'obukulembeze bali ku kyeyo muuganda balinga abajja ku kyeyo ebyo ebigambo ebimwogera nsobola okubategeeza abasajja bakulu mubeemwensa osobola okukolera ekika kyo nga tolina mukulu wakika bwebanga owulira nti onyigiriziddwa ngaera omusango tegusaliddwa buki bulungi lindirira sa abasajja kabaka lwali bitula mwasale omusango muki mubutuufu era nsaba mukkirize nti ebyo byogamba nti lwoko wakyalira kabaka kati okukyalira kabaka gwali musango bwoba okimanyi tiwakyalira kabakawo nga bwali bwagazi leka kikale bwe gubanga bwe gwakukomereza naye yesu bamukomerera olw'okubuulira abantu ekituufu bukkirize oligaba n'obwakabaka bwa katonda kikkiriza ki yefeetiyo n'olwekyo bwe kubanga kunyigirizibwa nga kuzze nsaba okutegeeza bannayuganda nti kitukakatako okulumirirwa ensi yaffe ensi yaffe tutulaba ogirumirirwa tekikwetagisa kubeera mu ntebe okusobola okukolera abaki abantu nze n'abasa egirinya oyo
omwana we Segirinya singa tebadde bulwadde omusajja we kiba yaladasobola okuwamulamwame yabwagamba Segirinya omulaba yakoleranga abantu b'ewaabwe ngatalimana kubeera ngaali ddoboozi ly'ekyebantu ddoboozi ly'ekyebantu naye ngayogera ensonga eziruma abaki abantu ddoboozi ly'ekyebantu ngayogera ebintu ebiruma abantu n'abaako ebintu byasaka osobola okusaka fetu gye twakulira e Masaka twagerangayo n'abaana abanoonya ba penipoozi bapenipoozi oba badonazi abayambako abaana bewaffe Masaka abaavu okubawerera mu masomero omuntu asinziira bulaaya n'awerera omwana wano gwatamanyi nako ebintu ebyali badde wano nkibibategeeza ekisambo ze zonna nzibawa okubategeeza nti osobola okukola awatali kubeera mu kifo bolaba bakuzizaako ebbali kati for example mutesokola bwetukeera ku makya wano ku online medias n'obaako ekintu kyokola ekiswaza omukutu guno bwetukuzaako ebbali omukutu gutambule tosigala ngaofunamu naye nga tokyali feesi yaes osobola okuddala olina obeera ngaotula naye ngaolwokuba abantu bakukyayi wano ku feesi y'omukutu tolemerako we hire a presenter because image is very important to running of institutions n'ekifaananyi kikulu nnyo kukulwaninga ebikaa byaffe oyo gwe bajjeeko owekika kya kisi yasooseeko nowaffe nakigwe isi yasooseeko onolwomwa eyatibwa ono simanya abonaabuli eyamutta si yasooseeko tabula atubuulire yajjawo obukugu obuteka bade abantu batebe kutusirwaza where did he learn how to shoot bagamba abaana bali abasooka okukwata nti yabangawo ngaabayigiriza okuvuga pikipiki on how to escape ngaabayigiriza n'okukozesa emmundu atubuulire yali mukyaka waawa didio yayigirawa okozesa emmundu alikwatitende ebintu ebyo bwobitunyagalana bisakoe bigwakuba nene zinnamujinga eziri mu gavumenti zibadde ebintu byezigoba ebyomunda byemutamanyi nezikozesa abatamanyi byebakola n'abaana abato abaagala miliyoni emu nebakozesa nebasuula mu buzibu kati baabana negogerwago singa mukikupa emiggo nemukibuuza ali emabiga wukitende kukozesa emmundu kijja kubabuulira era tusaba nti let him be brought to book kubanga yakkiriza omusango nga bwe yakola kinga bwe yagukola n'omukyala gwe yagamba atabirimu nti oba yamukubira ku simu naye akaguwa akaveeko kubanga munange basobola okusibira obwere simu yali mukomera nti ajo lwa musanga ate era naaba mukwata mukirowoozeko mumuliirire mba mufuuyiza bingi saako n'erinnya lye munange erinnya lye balifudde ate wano wali akujjukira abantu kasaba kulinnyirira ne bakutira nga owedde oddayo mukyalo kulima mwani esebu okay maliriza nga tumaliriza kandi zino tejja kubaddepe nga tumaliriza gye buvuddeko nyamuto bamuwejju sipiidi miliyoni n'omuntu eyo nebamuwejju kwegala ekifo byakoze byakugamba mutale ate tutandika program eno dagambye emyaka makumi egijja waliwo famiry egenda okwerangirira ku bwakabaka bwa uganda siula sina gyegenda kuzaako siula performing artist ayitibwa kenzo amwebuzaako amwekinyo okwebuuzaako kenzo osobola okumuyita n'omwebuuzaako anytime without ekifo without okumuteerawo omusaala ne facilities kubanga ekyo ekifo abantu bakitegere neera kenza abadde atwitiribwa nga minisita oledi abadde alina gavumenti resources zakozesa by virtue of marrying a minister nyina minisita omu gwe nalabye ngaazina naawira olongomba amazina minisita anite ng'ali muddira asala endongo naye nga gwasala naye endongo ayambadde naiti ominisita wa uganda yabadde mu katani ngaawira olongomba ayambadde kisleeping night nga betunuddemu bati anita nyolekiwatanyolekiwatonga omuyimbi omukongoomubiri nga wasigula bwati akagwakamaakagwa buli kimu uganda mnange kakati ebya kezo naye banne mutuufu eganga yaffe buli mwaliyingizaafuuka ekisekererwaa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 a
mkuwa ba enyale mmagale ni wada kumpia ni contrast anawe na shishi shishi baada utu ingizami Museveni yimba tukazigaba
tesobola kuba contrast olaba ndi bafulu fit emzali olaba kuwadde eggaali olamukovidi yaina emotoka mmeka yasaba musali mumpepo mmoto ate zivugambwa baziteekako mbwa z'abakulu zenyina gyemanyi yali ya covid eina embwa gyevuga evamu akulit nze ngimanyi zivuga mbwaemotoka ezaali mu covid zebagabagenda mulubiji genda mu lubiji mulimu abasalamu ebisubi olabe motoka kyezikima ebisubi ezaali eza covid ezisinga zikima bisubi mu lubiji zibajja ne basala ebisubi ne babiteekawo ku kkubo emotoka ya gavumenti olibwa abanyuka n'agiwanikako essubi kati emotoka y'essubi neyingira wakati wa konvoyi ne bagenda bubuuza abantu abali mu lubiji emotoka nyina gyemmanyi ekugambwa njagala ogende ku stage eya bodaboda yenamunona obabuuze emotoka etera okukima ebisubi byebasalaawo ebyende ebisubi bibeerawo paka edakiika 3 ngaomukulu tanava ku express asabamala giwanikako ebisubi nga kasooka kayitawo nga naye agattako nga bakolaki abagenda kubanga agivuga mukozi ate mukumi asigala waka kati ajja nasala essubi omukozi wa gavumenti bamusazisa ebisubi aba mu lubiji ne batwalira ente oba oli yavaawa najja alondera ente mu Kampala emungi manyi ebeeramu akulaiti bagizimbako akayumba emabega katambuzambw ekawungeezi kayumba bakazimbako ngaakalina be katwale yali ya covid kati bakakubamu akatuli bwe kati yakampitako emirundi ebiri nali ngenda nga muzeeyi aligawesa mukwano gwange bawakula namampise genda kulyeko ekyemisanaekyemisana nawe nali mpita mpulanamaine enyumba mwakulit emotoka ya covid nempitako ngemabigasebe erimu embwa bali wa sande nga batwalambwa bakujigema nebaakukiyogatiwabakumusemeringa kuwa obugaali munange gogweni yakyeguya abakulembeze yakyeguya abakulembeze omanye omusajja webagira omusajja oyo tagaba omusajja yafuna sente nyingi zibeera zakulabirira abantu nedda ebyokufuzi nebina byobufuzi ebyomuntu ayagala okuyamba abantu tebitambulira ku ntoli zampampa ebyafuzi bya museveni boyingira nakuwa basente simanaziwono nakuwa ekitiibwa nakwita nakuwa kinolaye nokukiriza bikibiki nebakwi nebakuwa sente osobola okukkiriza kubanga kyekiriwo kubanga obuweereza oba oweereza abantu nokozesa akakisaaka naye atisiti tosiiga kifo ekyo n'olwekyo olanga museveni nga nze museveni nampa eggaali muzeeyi museveni omukubananoonampaeggaaliezezilinga sosejiatyamaani ba elsi wano babawa amagaali batubuulire amagaali agubaliruddawo beba bonyini amagaali kati pulezidenti weggwanga mulamba ngamba atya eggaali atya ebyobufuzi bisaba okutegeeza bannaffe mwena abagala enkyukakyuka tibuleme kwawulamu ku nkyukakyuka kutunuulira kyowa pulezidenti kwokka pulezidenti bw'anaavaako nebugwa mu mikono gy'omuntu omulala ebintu bigenda kukolaki bigenda kukyuka ne bwali ba Bobi Wine nga yatudde mu ntebe ajja kwetagisa structures zino zenna eziri wansi nga zirimu abantu abategeevu so mbakubiriza enkyukakyuka gye mwetaagamu giteekewo okuva ku mutendera gw'ekyalo mu buli kimu si mu ddiini mu ddiini mubeeremu abantu abali revolutionale ng'ebintu byebogera bya mulembe guno mu masomero wabeereyo enkyukakyuka bahe wabayitiridde okubba abantu n'ebyamasomero wabeere enkyukakyuka mu malwaliro muveemu abasawo abeefuula bakiwagi nga ye atuka sawa musanvu ajja kulya mmere naddayobwetulanga buli kimu kyetaaga nkyukakyuka tokyeka tujjagendeyo naawe niriwano eyaffe eddwaliro ekkulu nga bugerere naye byewalagire gendawo ku poliisi awo emabega ga gundi bagiyita gundi bagiyita wano emabega ga poliisi nti ewali eddwaliro eyo naye munnange osanga abalwadde bebasaawo ku semiiti okimanyi nti nno waliwo RDC DHO district health officer owa disitulikiti yeraakaika mwogere bamuyita mozisa okimanyi yawa mukazi w'omulimu nga ne mukazi we amubye ku mukozi we
omukozi we DHI ayina omwana yali ndowooza yali musawo naye weddaala lya wansi DHI ya appointinga ya deploying abasawo omwana alina mukyala we babanga te n'amubbako omukazi bamala mubbako omukazi n'amutwala n'amuzaalamu kakati ku list ya ssente za gavumenti district health official ya Moses Saku n'ateekako omukazi we ku lukalala bwe yakwana omukazi n'amuwa ekifo kyanansingi oba nansingi assistant n'akimuwa mu ddwaliro ly'e Rwanda mulakayeeyo n'amuwa omulimu okumala emyaka mukaaga egiyise omukazi tagenda nkofu mulimu naye kwali kupeero abeera waka afumba ttooke tatuuka nkoku mulimu tekyamumalira n'omulimu gw'okuyonja eddwaliro n'aguwa muwala we babaita bapoota osanga mubigundi bya guliini abalina okuyonja eddwaliro n'akwata muwala we n'amuteeka ku peeroolo nga poota ku ddwaliro eraddi erimu ye Rwanda n'omwana akolaawo n'etalondanga we yadde ekisasi ekiguddemu myaka egiyise omwana kwali ku peeroolo asasulwa omwana baba ne bamuwa omulimu tayonjangakomaama bamuwa omulimu myaka mukaaga bakazaalamukyala DHO bagenda okuwasa nnaku z'omwezi nga mwenda omwezi guno gwenyini bamuwa omulimu ali ku peeroolo ya gavumenti yali musawo nansingi biki n'amupromotinga n'amukwana n'amubba ku mukozi we n'amupromotinga bwamala omupromotinga n'amuteeka ku peeroolo n'amwongeza omusaala n'amupositinga mu ddwaliro emyaka mukaaga egiyise talinnyangayo oyo district health official kati waliwo omusawo omu sijja mwogera linnya n'avolontiya alinga mu ddwaliro okumala emyaka esatu ng'akolera bwereere ng'alinze ekifo ekifo bwe kyatuuka okubanga ono bakimuteekamu n'amusaba miliyoni 5 akimuwe n'azimuwa naye n'akiguza omuntu omulala enkaayana ezo ziri wakaawo ayebalukumba kanyagende wakaawo omukyalo obeera akala mubuuze ku nkaayana za DHO bwe yalya miliyoni z'olya 50 atamuwa kifo ye waayagalidde waaterawo appointment transfer atunda transfer wakati w'emitwalo 20 kakadde okujja no kutwala woyagala kisinzira ku mmeka z'okola ki z'olina okimanyi mu disitulikiti ezo ba civil servant abakola mu gavumenti ate be bananyini tenda ekyukakyuka yeetaaga ku buli mutendera nkoowoera nga nkubiriza abantu mwena abagala enkyukaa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 a
Akora bengende okusasulira omwana school fees tamwe ne yakagwa akonga etandika eyajo supervising esomero yansanga mu office ngangenda kusasula fees era omukyala onangamba asooka ondeke n'apapa omukyala yagira mukamoto kakali ka spasiyo kagulu esomero lirikunamwayaawo ndyogedde lirikunamwayaawo sijajogera lija supervisa wesomero yansangamu teyafuluma mmotoka teyayingirako mu ssomero yasigala mukamotoka ke nti agenda ebbaasa neefuluma mu ssomero lwe neemusanga mu mmotoka olu supervision ngekozeki ngewedde n'atambula n'agenda tamu eno nali ntwala mwana ku ssomero lino eggwanga lyafa musabe enkyukakyuka mu buli kimu ku mu security mu byobulamu mu byenjigiriza mule mu byemizannyo mugisabe lwe tujja okufuna ku mirembe mbasibudde nnyo mwebali nnyo okutuwagira mwongere okutuwa ebirango muwulirize ebirowoozo byaffe nammwe bwe tugambako mukyuse bukyusa temututta mani isima yafuuka sima atiisa sibayogera yaafa ono omuntu kasita omwogerako naye ekyaddaladdala muze emirundi mbadde embeera naye buli lwassaane omusajja n'anfaako nange simanyi lwe ndifa kati sikyatya kuwogera kubanga bize emirundi bwaba badde emyaka nkaaga nze mbadde nkyamusuubiramu bingi asobodde okukolera abantu tetukyatya kufa oba mututta mututte naye nga twogedde nebintu byetulokola ki okwogera so n'olwekyo abalisigalawo balitukaabira wetuliko mu bulamu bwaffe muluba mutegeddeko bemutegedde naye obuyinza muleme bukozesabwe kunyigiriza bannammwe nga temugira neyanziza omukisa guno ogwaonani midiya ogwolubeerera bwompa buli kaseera okujjaano onjawula mubala n'ogambuwayo kaneebuuze ku kankaka niwangubane nange nyina omukutu naye ate ndi munnayuganda ategeera ensonga kuba nazaalibwa mu famire ye naye mbabikoze mbiraba ate n'enkyukakyuka gye neetaaga sigyetaaga lwawe naye
wa NUP lwaki njetaga wa future y'abaana bange nange kenyini mbere ko mugwanga yenda bange ebintu bikola ki bichuka sijisabira muntu yenda nange ngesabira enchuka chukwe byobulamu bitedere byenjigiriza bitedere international image abantu bakola bulungi gegwanga mukama katonda yali tuwadungi sobola okulibeera mu bulungi naye azize omukisa guno nja kubalaba mu program watu wabadde mugana ekanka Peter Salom Emmanuel Junior okwantu tukutanyiza ensonga eziba ziguddewo wato mugana yatugana tugakuddingana ate olunaku lujja kuba ndooza lwa wiiki erijja okuddako naye nga wiiki eno zezo show zetugezezaako okuwa zezo muvuddemu show zaffe bbiri zetubadde nga tukuwa Kasavu Kanyama kino na kino kino na kino kyetutabonyeeko bane mbasaba mukomensa wansi ngezeeko okuba nti nomuki mukiwandiika tubeere nga tukibuuza omukenkufu ono kubamunegotazizawo ngaomukunavu wabadde wali abayita abakukunavu wanse mubisimusike eyo naye munange kikigambo kunava ebirakakutukera atanikatevuma ba myaka nsanvu mu esatu naye gambere bulungi ate mweraba.